Ensonga zichakute wansi ne waguru mugwanga eria Uganda oluvanyuma lw'okuba nti abantu abasingamo abogera amazima mwatu oyinza obutasimatuka. Era kyaddaaki omukulu Fred Lumbuye yavuddeyo ne bwino omukambwe obwino ono nga yeetaaga okubanga ensi egezaako okubanga emutegeera. Lumbuye ono yavuddeyo n'ebitiisa nga annyonnyola engeri ey'okuba nti omukulu ono amanyiddwa nga Canary Mugume n'omukulu amanyiddwa nga Andrew Mwenda kyaddaaki General Museveni yabawadde mission ey'ekyama ey'okuba nti buli munnamawulire avaayo nabanga aripootinga ebintu ebiri against government saa zino eriko ayinza bayina okubanga bafuna engeri gye bamukolako. Omukulu ono kyaddaaki Lumbuye yavaayo nannyonnyola ne mission eyakolebwa omukulu amanyiddwa nga Canary Mugume okubanga bamaliriza obulamu obw'omukyalo oyo omusupana amanyiddwa nga Sumy munnamawulire oyo. Lumbuye ono yavuddeyo n'agamba nti muyinza okubanga mulaba omukulu Canary Mugume mumulabanga omwana ali awo naye temumanyi omwana oyo biki byayiseemu olw'ensonga nti omwana oyo yafulumako eggwanga abasinga temwabitegeera kuba yali tannatandika kumanyikibwa. Ne bamutwala mu nsi ez'ebweru era mu kumutwala ebweru eyo nayiga kye bayita okutabula obutwa nayiga engeri gye batabulamu obutwa era mu mbeera eyo yagenda okomawo nga wanjawulo nnyo ne batandika n'okubanga bamuwa audience obanga bamuwa empewo air naddala ku TV esaawa zino NBS television nga bamuwa nnyo empewo era kyaleetera okuba nti bannamawulire abasinga abaali bakola ku station eyo abamu batandikanga okuvaawo batandika okuvaawo mu mbeera nti abamu bagobebwa omwali omukyala amanyiddwa nga Doreen Komuhangi bangi abavaawo mu ekyo ekifo naye ng'ate mu mbeera eyo baali baagala omukulu ono Canary Mugume abeere omu ku ba lead journalists oba ba lead news anchors and reporters ku station yeyo naye nga bo okumuteekawo waliwo ensonga ey'amaanyi eyali egenda maaso era mu mbeera eyo omukulu Lumbuye annyonnyola nti omukulu ono kyaddaaki bamugyeyo asobole okubanga afuna mission ey'okuba nti ajjawo naddala obulamu obw'omukulu amanyiddwa nga Kyamagero. Kyamagero ono fenna tumanyi nti musajja wa Bobi Wine era interview ye tuzze tuziraba azakola ku Bobi Wine mwatu nawe wewunya engeri gyayagalamu Bobi Wine era okusinziira ku Lumbuye Canary Mugume and Andrew Mwenda bano nga bakozi ba State House era nga kigambibwa okuba nti baweereddwa mission eno okubanga bajjawo buli muntu a reportinga ebintu ebituufu era navaayo n'agamba nti they are the ones behind the death of Spanish journalist and their second target is NTV Uganda's Andrew Kyamagero. Era Lumbuye n'agamba nti Kyamagero nkulabudde gezaako okubanga tewesembereza bantu ng'abo era beera mwegendereza. Kati mu mbeera eyo era olunaku olw'eggulo omukulu Kyamagero yavuddeyo n'abaako story emu gya promoting oba gya boostinga ey'omukulu Sipapa okuba nti y'omu ku basajja essaawa zino abeggume abatagambibwako. Kyamagero yavuddeyo n'agamba nti kale ne weewuunya poliisi Sipapa atambulira mu Land Cruiser V8 Land Cruiser V8 teriiko na number plate naye ng'ate mwattu yita muleni enkyamu weba wanuwe ye agiyitamu buyisi atenga mugiyitamu abeera ne mmotoka mpitirivu ng'akwotadde n'abasajja abamaje emabega nga batudde abasajja ba SFC so embeera yonna wogezaako omugambako kubanga olunaku nga ssatu emabega ayina omukulu gwe yatomedde era mu kumutomera omukulu n'agezaako okusaba compensation Sipapa n'amugamba abyesonyi wajjamu kubira bwereere amasasi omukulu oyo kwe kudduka ku kibanja ekya Twitter ne yeekubira enduulu n'agamba naye mu ggwanga muno lwaki abantu abamu bayisibwamu amaaso so ebintu nga bino omukulu Kyamagero avaayo n'abireportinga mwattu ate state yo tebansanyufu ku yo kyovalaba nti okusinziira ku Lumbuye omukulu ono kyaddaaki bamuwadde mission eba nti ejjawo bano bannamawulire abareportinga ebintu naddala ng'ebyo ebituufu. Story eno ebadde ku boom.ug
naye nga omukulu Lumbuye yavuddeyo nabanga annyonnyola ebyavudde umanya ina drones ezenja ulo solusa yogere bintu netuloza antibia kusaga paka webimala okutu kilida ati netujusa luvanyuma nenga fetu gama anti PROJOURN media tuwayo ukubanga tukwa update season na yezige na maso mugwanga liatu Uganda kugama anti subscribinga onyigena kade olime kubanga osugwa maulire gona kagenda maso mugwanga liatu area Uganda